Yes, best kale tukwaniriza na tera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamuli. Amanya Nedobos Van Peter Ntambi Chimso Dinamon Rich Boyer Max Sudi Jr. Webale kumanti onjagala, webale kumanti otambula naffe, webale kumanti osubscribinga, atena watana wakumanti osubscribinga nkugamba nti kikasero obere nti osubscribinga nkugambe mwana wa mama tukole feva wetu tukateko kale abantu enkumi bbiri bbiri buli lunaku tusobole okubanti tuweza namba zetwetaaga. Yes, sharinga video eno tetugenda okubanti kutekerayo ate likinga commentinga. Now, musajja mkuru amanyikiddwa nga MC Kapale avuddeyo n'agamba nti neyebaza Dr. Musa Ssebunya mbuwebale kuba nti okola rema bulungi n'omujja ku kisajja ekitategeera ki Eddie Kenzo. Musajja oyo talina magezi, amagezi yes talina yadde etondo ly'amagezi n'akamu n'akeddagala era MC Kapala gambye Kenzo mbu musajja owaawa nga bamunyagako omukazi, musajja waoyo Kenzo, musajja kyoyo nga talinaamu yadde amaanyi yadde bamunyagako omukazi talina kyagamba ggwanga. Yes, ali awo atintima ayasama bwasami mbu talina kyagamba ggwanga. Bigambo bya MC Kapale because twagala kubikozesa nga bwabikozeseza wano n'entebe eva kuki entabwe eva ku Eddie Kenzo kuvaayo kugamba yes kuvaayo kuba nti awalampa Bobi Wine recently mu video ne interview zavuddeyo ng'akola. MC Kapale agambye ye gwe wabaaki oyogera buli kukimu wafuka analyst wa buli kimu ekiguddeyo oba political oba entertainment govayo n'oyogera. Agambye nti kyovolaba bakunyagako omukazi tolina kyogamba ggwanga, ngenda kusaba producer wange ondetere yes ondetere musajja mukulu amanyikiddwa nga MC Kapale atwongereyo mu maaso nga atuvuga binonno. Njagala mukwate akatambi kano ka sharinge Ediriisa Msuza abeere nga akafuna alabe musajja mukulu amanyikiddwa nga MC Kapale byamugendeko, then tukomewo mpola. Obadde muyimbi mulungi nnyo, obadde ogeze okozaako funa omukisa nti wafuna omukisa ogw'amaanyi Eddie Kenzo Amuza n'avaayo n'akalakata lwema. Amuza bwe yamala okalakata lwema n'ofuna omukisa abantu nakwatibwa simpasi ne bagamba bambi bamubyeko kirema kye, bambi katumukwatibwa ekisa tumukomyewo mu bantu. Naye nga wali ogudde being honest, wali ogudde music nga takyatambula nga ne Uganda otyo gibeeramu obeereeyo osomaya mu nsi zeeyo kubanga ate muntu bwati oyimbira wammwe oba tokyasobola kufuga wammwe oluba osobola okufuga sima ya guine. Hey, wammwe sowasala wammwe east ost west home is the best. Kati Kenzo wali ogudde flat ng'ogenze naye ekyakuyamba abantu Amuza bwe yavaayo n'akalakata lwema n'akwata mu bijanjaalo byo n'abijjamu n'abigayagaya n'abirya abantu ne bakukwatibwa simpase ne bagamba bambi Kenzo waffe bamubyeko omukazi ne music takyatambula ne baddamu ne bakwagala bambi. Sisubira nti wagenda bugenzi mbasawo baganda n'oluga okitegedde ntuuza bantu bakukwatibwa kisa mukama naye n'abeera ng'akyali naawe bikozi omuntu yalaba kasitoba ng'obonye nnyo naawe nga bw'obeebereramu ne kati sawa zino olemedde okwebereramu otandise ova ku mulamwa. Beera nga bano abayimbi ba David Lutalo, abayimbi ba Shiba, abayimbi ba Spice Diana teboogera ku byabufuzi kuba tebabimanyi bakyalina simpathy eri abantu basasobola okuyimba ne kati ebufuzira nnyo bweba tosobola kubibeeramu bireke oba tosobola kulizoninga biveeko kwasaganya bintu birala nnyo music wo abantu bali wali ofunye omukisa ng'abantu bakuwadde omukisa ng'osobola okubeera nga oyimba abantu ne bakuwuliriza ate wali ogudde mu kusooka abantu ne baddamu ne bakuwulirizaawo n'ofuna omukisa naye kati abantu bagenda kuddamu bakukyawe oyogera ebintu birategeera no Bobi Wine gw'oyogerako mune wa Kyagulanyi Ssentamu mulala nnyo. Ebyo byowozaamu ze nali njogera ku Bobi Wine mukulu newankubadde alina personality bbiri naye zonna z'amaanyi n'eri personality ya Bobi Wine naye togisobola giveeko gyesonyiwe gireke okitegeera nza kubuli oli muganda wange tuvera tuli be Masaka tuli ba Asira tuli baana ba mbaata twajja tubonaabona tulina okumanya ennaku yaffe tulina okumanya biki kati Eddie Kenzo nokubadde oli superstar ogenda n'oyimba Guinness manya wa kakati nno osobola okuba ng'ogenda n'oyimba mu nsi zonna naye nga ewaka wakulemye ewaka wakulema muganda wange kasite ewaka wakulema kabaka weddemu
ewakawe wasinga east west home is the best ewakawe wasinga bolemerere wakasebo nabo bolemeddwa nabo bamusajja ngo oliwa noliwa oluza nti bolemererwe nyumba yo tuloza bogena fuga wa neighbange uwo wakulemye nedda baba oina soka kwasaganya nyumba yo wakao then nozake bya neighbor ebyo tisatisambo java mu Uganda ogede wandibade wagenze na damu nange nno ubo badde yongo mukulajana kudda waka ate oli ku bantu batisatisa mbusimanya munze java na mu Uganda simanya ngende ebintu byoyogera njagala obisengeje either va mu kuyimba oba ojoininge ebyobufuzi oba either ve mu byobufuzi osigaze music wo olaba wali otegesene show nga bantu bakimanyi bulungi sente wazijja mwena alem mu president's office je wajja sente zali zitegese show yo yali egenda okubeera ekkololo naye nga abantu bakulaba baali bakimanyi nene basirika era abantu baali willing okujja ku show yo because baali bakimanyi bulungi gwe ne Salvador mwali asende za Museveni ate abantu bakowera ddala abantu wano e Kampala tuli bakoonu wakubadde mu byalo balina ebyabwe ne wano e Kampala wonna district zonna ez'e Kampala nkowu okitegeera so kati abantu baali bakimanyi bulungi nti wali asende ze NRM Kenzo ne bakuleka tebakufanako okitegeera era baali bajja kujja ku show yo gye wali otegese ekkololo abantu baali willing okujja ne kati ku bibiri ono salawo kimu eitha okuva mu byobufuzi oba okubeera mu music bw'otasalewo blood nze nkubulyanga muganda wange bye nalimbulira wano nalimbibulira big eye nze namubuulira ebintu ebyo paka saawa zino bwe yategeera embeera era kati ali mu kutetenkanya kudda mu people power nakudda mu maanyi g'abantu adde mu music ave mbisajja bintu byenaalembo bira ebintu byenaalembya abantu byebintu biwanvu tosobola funa sente zenaalemu n'ozirya mwezi n'ozirya ne zikukka mirembe ozirya ne zikutugatuga ne zikubutulabutula ogenda okulaba oyiye olutiko sente zenaalemu ozirya zikubutula zikutugatuga kugamba ziri sente teziriika boyi sente zenaalemu obanga anywa eddagala lye mpanama likuleegaleega n'osinika amannyo ng'olingaayita mu kiibi era Eddie Kenzo nze nkusaba ekintu kimu blood wange ffenna tuli be Masaka waliwo obeera ewammwe mbeera wali ewaffe nga nnengera ewammwe mbeera wali ekimaanya ewasenga wange nnengera ewammwe wali eri kasozi nze nkubulyanga muganda wange munnamasaka bw'oba watobera erinnya lyo nga bw'ogamba litobere naye nga bumanya n'abantu be wayitamu kuba singa tewayita wa Bobi Wine nakugenda kwefasaafasa Bobi Wine na baganda be wandibadde ssebo toli w'oli naye tewerabiranga amakubo g'oyiseemu okusobola okubeera omuwanguzi omutuufu olina kubanga tewerabira amakubo g'okoze ki nze size wano okuvumanga Eddie Kenzo kuba sirina kye nkuvumira wabula mba nzize kugamba nakubuulira ate sisobola kujja mu inbox yo kuba bunaku obeera n'essimu ndala Eddie Kenzo bunaku oba n'essimu ndala leero obeera ku Airtel olina obeera ku Ketu olina obeera ku FLSero simanya olina obeera ku ki ate n'essimu gy'oba ofunye ennyini tobeera nayo wadde olunaku olumu obeera ne layini olinga mubbi layini obeera nayo n'ogikozesa eddakiika asatu eyo n'ogivaako n'okozesa endala eddakiika ataano ye Eddie Kenzo bw'ofunanga ennamba ye gyebagamba nti eyo gy'aliko agibeerako wiiki bbiri ennaku nnya ennaku ssatu n'agivaako n'adda ku ndala yafuukanga mubbi naye ng'ekikuleetera ekyo okubeera nga weeteekako embeera eyo ey'okubeera ku bunkenke kugenda kulya alya sente ze otategeera sente ze n'alemu tebazirya ndooza Ronald Mayinja akozeza alinga akawundo Ronald Mayinja akoze omutwe gwonna gukoze alinga akawundo ageze emirimu gye emirembe gyamuggwako gyonna egy'abantu gwemanyi kye bayita freedom of people nga buli woyita abantu bagamba hallo muntu waffe mugamba otya omunywanyi waffe kwegamba ne bw'oba otegese show kyonna ky'oba otegese abantu bajja mu ssanyu kubanga ne basalawo ne bakuwagira ate nga bbanga lyonna ozze owagirwa bantu si bbanga lyonna nti obadde okusendeza ani tubadde okusendeza Museveni tubadde okusendeza NRM wabula obadde okusendeza ng'otobanga ggwe ng'omuntu so sigala mu mbeera mukama yali akuwadde blessings olina omukisa Eddie Kenzo olina omukisa olaba ofuna n'omukisa n'ofuna omusajja akalakata lwema gw'omanyi ogwo omukisa ogumanyi ogwo n'ofuna omusajja akulira omukazi n'aba ng'amukalakata ng'amulabirira ng'alabirira n'omwana wo gwe n'obeerawo ng'ozunga buzunzi east west south kwegamba ng'oli awo olina emirembe abantu bakwagala bw'ojja bw'ojja sente zenaalemu bw'ozirya bw'otegeka ekivvula ekkololo era singa teyali korona singa wayoola sente empitirivu nnyo ekkololo wandiyodde sente nnyingi ekkololo bikozi abantu bakimanyi walina omukisa omuvaa ku mubbi gwemanya nti yabbye ne bamukubira mu mbugalo ne bagamba o muntu waffe owabbye tukulabye ekyo ekyo kyekyo ogwasinga
sokati Eddie Kenzo olimuganda wange tulibe Masaka fena tulibwana bwambata twajja tubonabona ne webelele mu ze size wano kuvumanga balaye bade bakuvuma bakuvumye binji mbadde mbiraba ngani mu kabox muno ndaba neze sobola kuvuma fena tulimba asidate twasoma nawe twasoma nange sasoma okusoma ko twasoma kwaleyo kuwasoma siku ekuli awo tupakuita kusoma aye na abasoma abali abasoma bali ne bitabo tebana kibalia bali bubi nabo bayenga mfufu abasoma Uganda bali na degree ne diploma balaba lyao bakayana kugenda kulaba mu 7 bano bati Dr. Timale bakira kumacha kukola bu video mbu kusinga mu 7 bali ngabaga mu seni ya ina ntandu kwa yokawa nawo soko yana mitu alasa tunotandika kasita bantu bakwagala ne kasita we chaya abantu Eddie Kenzo ogenda kwechaya abantu bakuchawe akuchawa abantu ye capital wafe abantu ye capital wafe fenga faba dongo abantu ye capital ochobo kola chiri chimunze kwa magezi Eddie Kenzo tengendo kwa genda wane big eye kati big eye ali mukwetereza ali mukukoma wo manyi ga abantu ya kila abantu ba mba amgana ange bade duwa bakanga ndi kula iboliwa eh oliwa ndi wano waka oliwa ka eh tjao kale mna mtu semuja kunkubira atengo kutoliwo we ndi wane wakala uni bidirwana andi ku Facebook live wano bade chayo gera kona mgana ange Eddie Kenzo kali mpogera kona mgana Eddie Kenzo aba basajja bankubidde ba Anikat kalakata atimanya sabu anikat manya balive waya sorry balive waya bebade bankubiddeko banga nzinange ne bintu byenjogede biyambe gwanga era chova aba mauli aba nonya nonyanga ko bulikasera eyo tuveyo mbade cha wa mganda ange Eddie Kenzo amagezi genda wa big eye namu amagezi nasobola kuberanga kati ya sawa zinali mukwetereza ndoza mumulaba mumulaba kati ali mukuyiya kulaba ngadda mu bantu gemanyi gafe amanyi gaba ntubabwe twaga mabu people power our power Museveni ya tia yena koza dugadalingo mfumbire muchogero kasita ya uli anti people power chigambo chamu kanula amaso na gamulebe tagagala kugwa uli de kati bwali tacheba kabulu wa uli chigambo people power era ne bwa uli abagama gaba people han abanya bamanya kudako power na aliyo kati ya yena Museveni mwera likirivu bonna bera likirivu sokati mkuru Eddie Kenzo zen kwa bwi magazi zen ne musajja mkuru either nizo banga twenka no bukuru obango nsingako chesimanyi chonna ne fena tuli mu ndongo nze ni mu comedy go li mu muziki ne nja uluyo nate wali kuba fena tuli mu art oyiyo liimba nange njia comedy asisa abantu kitegeza fena tuli mu art ate industry nji bade mu banga myaka nga 15 kati gwe simanyi myaka jo mazemu mkuru Kenzo so zisize kuvuma naye kwa bwi magazi ebintu bya people power Bobby Wine oba mwina obukukuru bwa mwina mwembera gwene Bobby neyenze sagala kuli yango olimba abantu Bobby Wine tayogera nawe nga nange katala wabwe kapale wabwe Bobby Wine musindikira message mu inbox ye nanziramu ninane ka audio ka video ko wakolele Boston Wotham ngu wo bujulizi ngeri jwa furukinga mu people power manya ngeri jwa furukinga mu Bobby Wine mu fire base wafuruki nga furukizi nga bulirwa jabo ati Bobby Wine nga wabalimba ba Mickey Wine wabalimba Bobby Wine yakuyise olokuwa yakusanga ku Mona Lisa kabusu na kusudia na gamba waimba bulungi na gamba kachali kaimba bulungi kakati nawe wauli ati Bobby Wine akuwanyi no duke misile nkera wakera wani wa Bobby Wine kati ya ka video baka kwata 12 obeme mweme 2 mukago ba 2.5 wakola interview ye Boston Wotham ngoyogera amazima because waito nabakubera nga otani kufuna ichibera bera okitegera mugana ange Kenzo kati sawa zino video bata nsobuja ya abana kwe buligenda ku status ku page yange kwa kebere na kashare linze ne kateka abantu bakwa sympathy ne bakwa tipe chisa nofuna ne sebunya na kalakati ro mukazi abantu baka babambi sebunya kalakasi mukazi wa Kenzo bambi abakazi ne bakuwagira manya abakazi sebo baamanyi mugwanga abakazi wano era abakazi bagano kujja mu chivuru kyo ngomanya butufu ina kuloga atali ku drone atude ku drone akulaba abakazi kasita bagano kujja mu chivuru kyo ngomanya akuloga ali ku drone atude kuli akulaba kuba abakazi be basinga okubera abaamanyi mugwanga era bo bwango oli muyimbi ngoli eyo fukula ngo nyimbe ziwana abachala eziwana obufumbo eziwana ebintu bwe bityo naye bo tani ko kuyimba simanya jaja wabana goloko kwenkwate wangu atan chali mutokuse ebyo tebajja kutojja kulaba sente we zili mu music so nali loze za ze Eddie Kenzo ze kwa bwi magazi ze size kuvumanga balaye bakoze babakala kasenyo na uliro gambo bakuvumye wali wetegesera bakuja kuvuma era naye wachikolo chimanyi bajja kuvuma ate bakuvuma gwendoza oba ofunamu kubanga baba kusasudde government yenzo oba yakuwayo kasenta awo ojjo kyakala nyo tujje kumulamwa
tuve ku mulama gutuliko tuli ku mulama gwa kuchusa ansi kutereza gwanga lino live mu mbere liwo ate gwovudde eri otubuza abuza edikenzo tujja ku mulama ekintu ekitali kirunyi nakamu ojja abantu ku mulama ndoza bakusasudde tujje ku mulama nenga fede tusobola kuva ku mulama omulama gwa 2021 ekintu kya kuchusa gwanga obwavu bungi tuli eno tuli mu kulya nfufu tuli mu kulya matoke mabisi tetukyaina sente otujja ku mulama edikenzo muganda wange musuza musuza muganda wange fena tuli banna masaka tuline nnaku yaffe obo busente bwena ali mutebulika muganda wange bujja kutuga bukutuge tuge bukubutule otandika okubeera ng'oddukana omanyi okulya sente n'oddukana ng'olinga eyalidde oba akaki olinga eyalidde namunswa so muganda wange edikenzo zisirwa nokuvuma nkuwa bubi magezi ebintu bya Bobi Wine lekera awo ku bantu oyogera ebigambo ebintu babiri kodinga oyogera bino oyogera biri tebikwatagana oli mu kwerimba gwe kenyini nyini sente zeena ali muziveeko abantu bakimanyi nti wazirya naye toddamu kubuzaabuza bantu abantu baleke babere ku mulamwa nze natambuddeko omanyi Uganda eno erimu abantu tulinamu amawanga kumpi oba 50 tribe 50 oba mwameka buli muntu alina endowooza ye nabaddeko wiikendi eno nabaddeyo yibanda mbalaleeyo munda eyo naye natambudde nentunula tunuleeyo yonna munda eyo mubanyankoleyo munda eyo mubyalo byeyo natunudde nga teri wadde posta eya bulu teri posta wadde eya green teri wadde posta eya red owulira naye bwe natambudde nenzija nga nsembera mu mbalala wonna nenkizuula nti tewali wadde posta yaki naye ekyo tekitegeeza nti abantu tebawagira Bobi Wine abantu abanyankole bantu batiitiizi nnyo abanyankole batya nnyo Museveni era kyova abo otuuka embalala tosobola kuyingira mu taxi nga tolina masiki naye nga wano we Kampala ogiyingira embalala tosobola kulinnya booda nga muliko babiri wano e Kampala booda abantu bazituulako bulijjo ne kati ne bwogenda ku kkubo kwe bali nga baliko babiri kwegamba anyankole batya nnyo Museveni abokugula bogozi ne batya bali awo balinga obubwa manyi obubwa obwatya bali batya Museveni kyovula ne baba tebamwagala tebasobola kuvaayo ne boogera era okujjako abanyankole abali e Kampala be basobola okuvaayo ne bakomentinga ku kintu kya Museveni gwange geja alitwalamu naye abanyankole abali mukyalo batiitiizi nnyo kyovula banjaka obategeeza bannayuganda njaba bategeeza okusinziira ku kyennalabyeyo kabaale kyennalabyeyo yonnaeyo yisinziro simanya yitindiro eyo simanya yibanda eyo yonna ku kyennalabyeyo njaba bategeeza bannayuganda mwesibe bbiri tulina okubeera nga twebereramu akalulu be kanaagaana bana abakabbye ekyokukola mukimanyi tuve mu kwesirwaza ekyokukola tukimanyi ekyokukola plan b nagibagamba ne luli plan b mukimanyi kubanga nze neewunyiza nga ne FDC erudde mbukulembeze nanoonyeza ekipande embalala kabaale eyo emanya nengenda eyo yona isimaya yibanda wa nanoonyeza ekipande kya FDC nekimbula nenoonya ekipande kya DP nekimbula nga bo bennyini benaali mbebeekuba eyo bebeekuba bali eyo bayitirivu bebeekuba kati guno omukisa gwokka gwe tubadde tuyina gwa kugenda mu byalo eyo ne tukola kampeyini door to door Bobi Wine kampeyini nap door to door gwe mukisa gwe tubadde tuyina gwokka edikenzo nkyakuliko naye nkyalina kyemmaliriza wange door to door naye ekizibu kyetukyafunyeemu nti akalulu bakatutte ku scientific Bobi Wine engeri gye tubadde twakatandika ffe abannaapu tetugenda funa mukisa kugenda eyo mu byalo banaye wonna w'oli ng'oli mu byalo eyo wonna w'oli ate mbanyankole wafu nnyo eyo tusooke tuveeyo mu banyankole tusooke tunyigise mu centulo wano kuba mu centulo gwe wava buli kimu n'abanyankole bonna bajja wano omanyi nze nabadde nna benjogera naye kyali wange ampulira so muzadde wa amukuutira tozimba toddamu kuzimba Kampala jangu ozimba embalala kasita bagifudde site abanya abaganda balina ennugu bajja tuuka batugobeyo basigaze ebintu byammwe nga omusajja mukulu bw'abuulira mutabani we nene neŋŋamba nga balowooza siwulira lunyankole nzo mala lunyankole nduwulira nnyo olwogeramu ebigambo ebimu nduwulira nannyo okusiŋŋana bw'olowooza gwe tosobola kungeya mu lunyankole era bwe mba nga ntudde awo mmwe abanyankole temugezanga namungeya nze ssebo mmanyi olunyankole nsobola okuba nga ebimu sibyosoba byogera naye nsobola obiwulira ne muli omusajja mukulu ng'ali mukukuutira mutabani we ebyo eby'omu Kampala abaganda balina ennugu temuddamu kuzimba eyo muguleemu embalala muzimbe n'amayumba ne ŋŋamba basajja bano ye ddala balina ennugu ewenyini be balina ennugu naye tebagiraba
So nole songe mbade sabamu abaganda bali muno bayimbi banakatemba mna bali muno mu central muve mukulya kusendeza HB sendeza HB muziveko no ne kubanga chimanyi bo bakole elinya tosa sibanja tosa kulwangira jotambuza mbulamu muve kusendeza abasajja bano baba kozesa bukozesa baba kozesa kozesa ne baba kozesa ne baba obusente sente ne mutani ko okwonona amanya muloza mujja kuvayo tubasonyiwe mugomaze okulya sente za abasajja abo